bisatu n'obutundu bubiri. Otugeraganya bugyali bitundu bisatu mu mwezi n'omunaku otunuulira ekibinja ebivaamu omugatte gwe mbawadde ekiyitibwa kowa kiri ka bitundu bisatu. Otugeraganya bukyalira ku bitundu bisatu mu mwezi ogwokuna. Otunuulira ku bibinja ate ebikola oba ebivaamu kowa tunamu ebibinja bibiri omuli ekibinja kya services twandise ebyempeereza ate ne tubaamu ekibinja kye annual core goods. Bino ebintu bibyo tujjamu tutatera kwonooneka mangu naddala nga tujjemu emmere eyononeka nga greens, amatooke n'ebintu ebirala. Kati otunulira ku kibinja ky'empeereza wa services kiri kati ku bitundu 4.6 okuva ku bitundu 4.1 twafuna omwezi gwokuna omwaka 2026. Otunulira ekibinja kya core other goods tuli kibinja kino kiri kati ku bitundu 1.7 okuva bukyali ku bitundu 2 mu mwezi ogwokuna omwaka 2026. Otunulira ku bintu oba ebiri mu bibinja bino byasinze okukyuka. Otunulira ku kyempeereza kibinja ky'empeereza tuzeeyo entambula ya wansi ey'ekutaka mu taxi bus. Ekibinja kino kati kiri ku bitundu 10.6 okuva bukyali ku bitundu 2.2. Otunulira ate ekibinja ddala kowa. Ekibinja kino ebintu ebyasinze okutuukatuuka ennyo tuggyeyo akawunga ka kasooli akali kati tukatuuse n'obutundu 9 okuva bwekikaali obutundu 5 n'obutundu 9 mwezi ogwokuna. Ate ebyennyanja ebikalu nabyo biri ku bitundu 9 n'obutundu 3 bwekyo byali ku bitundu 9 n'akatundu kamu. Muceere guli ku bitundu 2 n'obutundu 2 okuva ogwali ku bitundu 4 n'obutundu 2. Ate sukaali naye yongedde okukamu nga yongedde okukka n'ebitundu 5 n'obutundu 8 okuva bweyaka ebitundu 3 n'obutundu 4 omwezi gwokuna. Otunulira ekibinja ekinene ebimu ku biri ebikola omugatte gwensusa okusoma nga kyekibinja ky'emmere kati kiri ku bitundu 2 okuva kyali ku bitundu 6. Nga bitusinze okugyayo byalese okukamu ku kibinja ekyo emmere y'amatooke eri kati esse n'obutundu 3.4 kuba byaleerinye n'ebitundu 14 n'akatundu kamu. Ebijanjaalo ebibisi nabyo byasse n'ebitundu 3 n'akatundu kamu kuba byaka n'ebitundu 13 n'obutundu 8. Emmere ya muwogo naye yasse ebitundu 17 okuva ebitundu 17 n'obutundu 7 kuba byali ku bitundu 2 n'obutundu 6. Lumonde yasse n'ebitundu 10 n'obutundu 5 okuva byali yasse n'akatundu kamu n'obutundu 3. Ate ebijanjaalo ebikalu nabyo byasse ebitundu 2 n'obutundu 6 okuva byali bisse n'obutundu 7 mu mwezi ogwokuna. Otunulira ku kibinja ky'amazzi, amafuta n'amasannyalaze kino kiri ku bitundu 9 n'akatundu kamu okuva kyali ku bitundu 6 n'akatundu kamu. Ebintu byasinze okuleeta enkyukakyuka bw'okulinnya mu kibinja kino tuggyeyo amafuta aga petro kati gali ku bitundu 16 n'obutundu 6 okuva bwe gali ku bitundu 8 n'obutundu 7. Diesel ali ku bitundu 21 n'obutundu 5
amafuta ag'ettaala kerosene naye yali nyina ebitundu 25 n'obutundu 4 okuva byali ebitundu 7 n'obutundu 5 ate gaasi okukosa okufumba yali nyina ekitundu 1 n'akatundu 1 okuva yali asse n'akatundu 1. Ebyo tubadde tutunulidde mbeera nga bweri batunulira ebbanga ery'emyezi 12 oba kati giyite ani. Kati bwetunulira ku bifo gye tujja emiwendo gyaffe gye tubawa twakisanze nti ebitundu 2 byo byasibaganye nga kyekitundu ekya Kampala high income kiri ku bitundu 3 n'obutundu 9 wamu n'ekitundu ekya Masaka nakyo kiri ku bitundu 3 n'obutundu 9. Nga bwetunulira Kampala high income yasinze okuleeta enkyukakyuka eby'entambula ebyo byalinnye, ate Masaka nayo eby'entambula kyekimu ekyasinze okukosa esente eyo okutuleetera enkyukakyuka y'amaanyi. Ekibinja oba ekifo ky'Embale kyekifo ekyasinze okubeerako n'emiwendo egya wansi nga gyaba giri ku kitundu 1 n'obutundu 7 ekigeraageranya bwe kyali ku kitundu 1 mu mwezi ogwokuna. Tujja kuba tutunuulira kati ebbanga ery'omwezi ogumu oba ogeraageranya omwezi ogwokutaano gwe tugenda okumalako, ogeraageranya n'omwezi ogwokuna gwe twamalako. Kati emiwendo wano Uganda giri tuntundu 7 ogeraageranya bijali n'otuntundu 6 mu mwezi ogwokuna. Bw'otunuulira ku kibinja ekya COA ye yasigadde ku tuntundu 5 nga bwegyali mu mwezi ogwokuna. Bw'otunuulira ebibinja ebiva mu COA era ebbanga ery'omwezi ogumu tujja services eb'empeereza biri ku tuntundu 8 okuva byali ku tuntundu 5 ate COA other goods yali ku tuntundu 4 okuva byali ku tuntundu 5 mu mwezi ogwokuna. Nga kutunula mu kibinja kino eky'empeereza tulabajeeyo nti ebyentambula eby'okuttaka byasinze okuleeta enkyukakyuka y'amaanyi twafunye ebitundu 8 okugeraageranya mu byali obutuntundu 5 mu mwezi ogwokuna. Kibinja kya the goods ebintu byasinze okukyukakyuka nga bino byaleeseewo byetusanze nyinamu emmere y'omuceere ebitundu 2 n'akatundu 1 kuba byali ekitundu 1 n'obutundu 8, ennyama ekitundu 1 n'akatundu 1 kuba byali ebitundu 2, ate butto butukwesa okufumba ali ekitundu 1 n'obutundu 7 kuba byali asse n'obutundu 2, ate sabbuuni butukwesa okwoza engoye naye ali ekitundu 1 n'obutundu 5 kuba byali asse n'obutundu 3 mu mwezi ogwokuna. Ekibinja ky'emmere bw'oba otunulidde ku bbanga ery'omwezi ogumu kati ekibinja kino kiri ku tuntundu 9 kuba bwekyali ku tuntundu 3. Ebintu byasinze okuleeta enkyukakyuka tujjeyo ennyaanya zakyuse n'ebitundu 18 n'obutundu 5 kuba bwe zaali zirinnye n'obutundu 5, ate obutungulu nebukyuka obwalinnye ebitundu 4 n'obutundu 6 okuva bwali bulinnye ebitundu 3, ate enanaasi nazo zaalinnye n'ebitundu 8 n'obutundu 3 okuva bwe zaali zirinnye ebitundu 6 n'obutundu 2, ate ne green pepper naye yalinnye n'ebitundu 8 n'obutundu 6 okuva ye bwe yali asse n'ebitundu 11 mu mwezi ogwokuna. Tutunulira ku kibinja ky'amazzi, amafuta n'amasannyalaze otunulira ebbanga ery'omwezi ogumu kisanze nti ekibinja kino kati kyalinnye n'ebitundu 3 okuva bwe kyalinya ekitundu 1 n'obutundu 8 mu mwezi
10.6 okuva beera alinye 8.2 ate amafuta ag'ettaala gayite kerosene yalinye 16.6 okuva bwekali galinye 6.9 ate gaasi ekozesa okufumba naye yalinye 8 okuva kyekimu kyeyalinya mu mwezi ogwokuna. Ng'amaliriza waliwo ekifaananyi ekisigiddwa nga kiraga emiwendo twaliza awamu nga bino tujjeyo okubalaga entambula y'ebintu bino kubanga erabika era ebifaananyi nga bintu biringa 11 ng'otunudde ku nnyama, muceere, otunuulira emiwendo gino ng'ogerageranya bwe byali mu mwezi ogwokutaano mwaka 2025 ate n'otunuulira era omwezi guno ogwokutaano tumalako kati omwezi olwaleero mwaka 2026 olaba ekifaananyi ky'emiwendo nga bwe gitambudde kubanga otunuulira kati kakuba ekifaananyi ennyama mu mwezi ogwokutaano mwaka 2025 yali ku 17,183 kati kiro twaliza awamu eri ku 18,264 ate bw'otunuulira kati batulabe nga petro olaba nti mwezi gwegumu mwaka 2025 yali ku 15,406 kati ali ku 15,904. So ekifaananyi kino kirungi nnyo bw'oba okitunulidde n'olaba emiwendo nga bwe tutambudde wano mu Uganda yaffe. Njagala kwebaza olw'okujja ate n'okubeera abakakamu